Oluvannyuma lwa gavumenti okukkiriza abayizi abali mu bibiina ebyakamaliriza okuddamu okusoma ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi oguwedde. Oluvannyuma lw'ekirwadde kya COVID-19 tutuukiridde amasomero ag'enjawulo eyiganga okulaba embeera bw'eyimiridde ku by'okusoma. Wabula newankwadde eby'okwewandiisa n'ekitongole kya UNEBO okutuula ebigezo byabwe ebyakamaliriza abasinga. Masomero ag'enjawulo bakyalemeddwa okwewandiisa olw'okubulwa ssente kibeeraliikiriza. Bano basobeddweka ne mu kibira nga bategeeza ng'embeera y'obwavu yaleetebwa obulwadde buno bweremesezza abazadde baabwe ne basaba gavumenti okubayamba okubongezaayo ebiseera eby'okuwandiisa obutafiirwa omwaka gwabwe. Nize nsaano we ndikwogera wano nga nsasula registrations. Sendika abuzeemu okuva 2023. Nze mwana nazi nansomesa. Some pupils are sent back and they cannot come back because their parents they do not have money. Abazeeyi baife abandi baali nga balina emirimu nga tegiri permanent. So babatwamula okudawuni abandi business baadirya daagwa. Ekikombe sabo beino era tekaafuna ndoolo kuba nkaali kwewandiisa. Sente wazira so ministry yandituyambye yayongerayo okukwe ebiseera bya registration. The ministry should do it. Try to reduce on the amounts of registration so that even the poor can afford to pay. Akulira essomero lya Iganga Town VSS Tom Mukose agambye n'abayizi abasinga bakyalemeddwa okusasula ebisale by'essomero ekibasoomooza. Abazaire bazire ssente bulungi kale tweyagaana nga ensasula y'eno eri ansi ate nga tulina okusasula abasomesa. Avunaanyizibwa ku by'okwanisa abayizi ku ssomero lya Iganga King of Kings Leo Kasada agambye nti omuwendo omunene gwe gukyalemeddwa okusasula ssente ez'okwewanisa okukola ebigezo. Abazaire bonabona bali kuwoza ssente dizirawo lwa COVID. Nsaba nti abaana bano ministry yandibawoze ssente basasula mpolampola nga babita mu masomero. Ate akulira essomero lya Iganga Municipal Council Primary School Simon Peter Alijawa agambye nga bazadde balemereddwa okusasulira abayizi emmere ey'okulya ku ssomero n'ebikozesebwa. They have failed to support their children by paying for the little that they are supposed to do. Yamyuka akulira essomero lya Iganga Parents SS Muhammad Muslim Bagala aliwo ategeeza nga abazadde abasinga bakyalemeddwa okusasulira ebisale by'amasomero olw'embeera y'obwavu ekibasoomooza. Essente dibiridde mpola busoolesoole weyagaana nga wandikakoze ekinene within a small period you take a long time to achieve that achievement. Mungeri yema basomesa masomero g'obwannannyini balaajanidde gavumenti okubadduukirira n'obuyambi bwe yabasuubiza nti kubanga embeera ebayinze. Bedde batuuka ku ground twena batandika otusapootinga nga abasomesa kuba mu korona twabita mu bizibu bingi. Okusinziira ku kitongole ky'ebigezo ekya UNEBO okuwandiisa abayizi kukomanga ennaku z'omwezi 3 omwezi guno nga tewali nteekateeka ndala yonna ey'okuddamu okuwandiisa abayizi. Ivan Wakibi yakusakidde eggulu eno ku Rabukede TV.